levels abo wamanyira banabwe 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 ate miezi nga 10 ono mukama wabajja kuba nga talina kaaba wa nabali bubi nabali bubi baga nokufenja kuba ne nation de talina kujako se ya pie ye nazo sijja kuba wakasera katona nazo sikwewe ezi ya pie kumusabe ne bamwaka moto kaba muwaji babuwaji akati kujako ye muita mu mwezi gwe 10 nja kuba ngeza mato I get to get a job. Honorable, how you did it because abantu abasinga bonna abali mu entertainment abasinga byokoze. I think also we're in the top three. The one man regarding that cut boy, why you get a level that commentary and inanga in entertainment that successful life are in the chocolate. Plan a very muyoka, discipline and passion. Oba oli artist nga oli in discipline. Tosobola kubera successful. Era n'abantu bennyini oba bamaneja oba bamaneja bo oba basponsa tibasobola basobola kukola ki kwesika naye nga mmanyi nti mu art ono batono nnyo abafunye ku ssente mu art zenfunye kuba baartist batono abalina $1 million abaali bagifunyeko ate ne batajja kwera alaasa I'm not of that kind ndabola ba kuba bobu wayi nali ndowooza nti atawo yayitawo naye kasita yajja okwekubisa ebifaananyi n'emmotoka nendowooza alina nti omwana nga tukoze bubi is this guy twali tukozeeko ssente naye a lot of money mu MTN so kyekyo siina mu ndowooza yonna yakudaagana because mbadde ebbanga lyonna nfuba nnyo okulaba nti mbeera n'omukwano ne art era akati zeŋŋenda okufuna ziŋoŋa abaganda bwebagamba ziŋoŋa essente ziŋoŋa sikubooga siku aa kuŋoŋa kigendo kinoonye mu dictionary y'abaganda ziŋoŋa mpitirivu so abakwewanikako oze onyoomanyooma abantu mu kika ekyenjawulo bote wanyooma John Black n'abanuupu bote webanyooma nebakusabula apa nanti kyenjagala okusooka okubuuza semuze sigenda kufuukako ate tobuuzanga oli generalist tobuuza bibuuzo biri stupid nyoomyani ani gwe nyoomye my opinion ze sijja kukwata opinion yo ebeere yange amawulire olw'okuba Bobi Wine abawaayo ku kasente nze sampangako anti kyenkugamba ayinza okuba nga abawaayo akasente John Black bw'okuba oluyimba lw'oku TV yo n'akuwaayo emitwalo ebiri nze sirireveeyo John Black njogera ku music ne bonookola otya tamanyi kuyimba oba ononzitanzita Bobi Wine yatusuubiza ogenda entebe mu ntebe yasigadde magere ku bigere oba nzitanzita gye yasigadde tasijyali nge president w'eggwanga yafuusa president estate house ye eririddawa bw'aba yewangudde ninga yewangudde agende nte ate ani amugana ati nze ndiwo okufugwa buli president yajja yeefumisa omutwe mu ttaka kkooti y'abantu ayeko kwogera bya kisiru yafumisa omutwe ku ttaka biki ebyamagezi byakozaawo asirikira busirisa alye ssente ze n'abannuupu adde wali bwenavuuka anti bali ataano buli omu amukuŋŋanyizengako miliyoni bbiri miliyoni kikumi bamuwe nga bulikana kwagenda alye talina difference naffe abadde banoonya ssente naye ali mukunoonya ssente period tewaliwo kirala ne Museveni zamuwa nazo azisiime ekyo kibeere nga kitambula
Honorable, togele ku projects zobadde wa okoze mu Lubaga. Abakyala abasinga badde wa nya projects zo wabakolera zokuba ezokuola ebibiina. Abamu bagamba baweddemu nnyo ku manyi kati baagala obatangaze muko ku projects. Babadde wa nga basula obulungi. Byakisiru siyagala kuwuliza. Babadde wa. Where are they? Honorable, wabagobye. Bamaze si kibi balina omupya bagende baleeba eto nze siriiwo. Mvudde wonze. Honorable, abantu bo bwasigaza. Nina basolida bendiko. Basolida bo nja kubayamba. Era nga bwe mbadde mbayamba. Nja kubawa. Ati bye bino byennyini ebibiina bye wakola mu Lubaga. Bibeere abanaayagala bajja abaagala bajja kunnoonya. Abamanyi omugundi gwange. Abamanyi omutima. Abamanyi value yange, amanyi omutima gwange bwe gufaanana, amanyi bye nkola bajja kunnoonya. Ate saagala obwogere kubanga bo gye bali bajja kunnoonya. Baatandikana dda. Era tulina bye tukola ffenna. Honorable Katulubwama, oli omwami ateruma ntama. Ky'oyagala, ky'oyogera ate ng'oyogera amazima. Gwe oba weesiga ki? Because abasajja ba Facebook b'oyogeddeko bamanyi okukangakangamu olumu. Pastor Wilson Bugembe ye yatyamu. Anti ba Bugembe bakyali baana bato. Bugembe siulwe young man ayagala okugenda ayagala church yeeku. Nze sirina kye nkusaala. Sirina kintu kyonna kyonna kye njagala kukusa. Tinjagala kukole kino bwaba Facebook. Ate n'ekirungi tinemizanyo gyange giri too high class aba Facebook tebagiraba. N'ennyimba zange ziri high tebazimanyi. Ate nze saagala kubeegayira kubanga product gye nkola yebandeetako. Si nze kubeerawo nga mbagulira munjogereko ku Facebook, munjogereko temuzikiza. Temuzikiza ki? Temuzikiza nonsense. Temuzikiza nonsense. So nze products zange zenkola zezingata ku bantu. And I'm not forcing anybody to watch me. Saagala. You see? Bobo yagala okulaba okunjagala nga katoli bwama onjagala nga bwendi. Njagala nga bwendi. Wadde sirina nsimbi. Mwana wange misa kya kubanya akayimba ako. Naye ke yasinga okukuba akatuukiridde mu kiseera kino. Ate ne kakwatayo. Abantu balimbe bulimbi. Abantu tebaagala mazima, baagala kubalimba. Nenze siri bwetyo. Ogezezaako bakolera amazima. Sijjako, nze nkozi nja kusigala nga nkola amazima. Embwa nja kugiyitambwa. Saagala kubeera nga buno buvubuka bwa nnuku. Embwa bugiyite embalaasi. Ate embwa ebuba, ate ogiyite otya embalaasi. Oyo saagala kumwogerako, tomwogerako. Soogera kusegiri. I will stop this interview. Don't take angana bantu basiru mu kisero kye kimu saagala kumwogerako. His Excellency. No, because kubanga bwe mwogerako, I'm building his name. I'm not going to build his name. I'm sorry. Awo wenyini, munakatemba munnamu Evelyn Lagu. Abadde mu kisera kya kukunganya sente ez'okumufunira kidini. Nakoola bannakatemba banne, bayimbi, bannabitone bonna. Nsonga eyo gyogerako kyona. Lagu musaasira nnyo muwala wange. Lagu, I love you. Moit mwala wange musaasira nnyo n'ekizibu kyatuuseeko. Ate nawulidde waliwo problemu mu kidini. Ata w'omwana yagala mwana bamuwe kidini ki. Naye Lagu obeera mugumu. Agamba tannaweza myaka 18. Kubanga ffe eyo embeera gy'oyitamu ffe twagiyitaayita mudda. Omubiri gwonna baagusalaasala bijjudde ebiso. So Lagu tukugumya. Ate ojja kubaawo. Ojja kuba mugumu. Gwe kyenkusaba kiri kintu kimu, togenda n'abawogezi, guma, buli kintu kyonna kyonna kijja kulabika. Nange daddiwo ndye nonoonya akasente, kyenaakuwaayo, nja kufunayo ekyenja okukuwa. I can't leave you to go alone, nga sirina kantu kona ke nkuwaddeyo. I'll give you something. Naye nga nsaba gavumenti ntikoowoola. Maama Nakyobe, manyi nti oyo omukyala Nalwesa abadde akuyamba nnyo naye President Museveni yamba Lagu kubanga kati ekiseera ffe twali badde tusobola okumwekolerako ne tumuyamba naye watuggala tubadde mu lockdown so we don't have the money muyambiye kaaliwo kakati President Museveni asobola okumuyamba n'ayamba ku Lagu kuba n'abakulembeze abalala bali mu gavumenti ne beegattagatta ne bamuyamba Bobi Wine afeeyo agamba
obuvuka bo bwanu obo bwa wangu te bwe sonde sonde 1 million bumuwe kutugende ne bat by nat by na sente badabu ha badabu bantu babo babo busimu muntu babo busimu ne babo bijia wanoga ati bana afuna sente ha lagunso nyiwanye okusindika munuku bano kutali yo sente ya banaku bafu tabana bakufuna sente ne katukoze katukoleko chendo cho tusobola katusobole kolecho nacho nacho tusobola and we do something. Tugenda kukole chitu cha majongo wapi mane katulu kwa mwa ina favor abantu bakwagala naturally olinga tamani right ya kwanga banji nini singa his excellency the president of Uganda we kwa kutam 7 ya bana gamba kuna ripo katulu kwa matisi kamwe yo kwa minister ile kwa chatu ya kusobola kugenda kwa gomle emini mujengo la jiri jiri biga than kwa minister kakati interesting about ambassador Bansi. That's how I'm doing my things. Mujua ingenda take kuleta vyuma vya film. Yeah? Mukola film, yes. Real machines. Mina muna bu camera bu disabled. Mina vya mukole za kule disabled. Vyo rubbish. Sick cameras. Vya kusaga gamu kusazi. Tosobola kuhimi na waba take wa imilite, aba grease wa imilite, aba chi. Najia yuka na kutane. Tuwe gomba Nigeria. Mwamula bebe hapa Nigeria mwela wazanti bebe mwela hapa nega usu. Tuino okura kate chikenda kope wala. Ona mbotu gamboga na chusa emizanyo je Uganda jiveku mtindo kwa wagure nyo mvideo. Nata andi seda. Era benkwa na bo banene. Abantu wa kola scripts. Bebo betuwa zanyi ya kona veda. Afuka bataba manyi. Atuwa lwa mfuka wano mto. Kwa fili Lukman. Mbamba mita Lukman. Very talented boy. He knows. Bintu bi yachikugu nyo bi tugenda kuba. Nsimino. Tebola ba I have to have a lot of time. Kubanga movies ne theater. Tebit kuze sa bongo butono. Lo kubanga bongo kunene. Atenga bili muno kuzimba film city. So bintu binene. Ne ona le babanga lyo maze mu industry. Ne tumalize. Oza kya kiremeseza filimu za fezi nokutunda ennyo gende wale nnyo abazizanya n'abaziwandika tebachiwa time bajja ne bagwire ekintu nga bakigwiridde mu bitisi bavwe katuwe bafawa ne bajja ne bakigwira nga tete balina ene training eriwo kat filimu ne katemba tosola bigwira nga tosomye either director wa ateko kubanga ya bisoma so ndiye akati fwe mtu apa ku street buli akwata ka camera kati gawe mukute kute ku camera bu mundi ndiyo ni bitana goroza gamu mukute ka camera ka D7 ogambu no kula film okula film yao ndio bya kusaga ona bo oloza government yetu etkwasiziza ko tukwatira ko ku film ya Africa government kati nyifu nafu Roger kubanga Tuwefu lambu, mtu genda kujigoba. Yewa artisti, wefu lambu genda kujigoba, kati yewa fuki de tabu. Kati, jetuwa yitu gendo, goba teko kiyo. Mwaga mtu genda kuambala engule, ni muambala kwa kawaya. Muambala kasengenge, nusa muambala kwa... Kalo, bulobu sengenge, nisagana ku. Kukugeza kumuge kwa Yesu Kristo. Yeah.